zibadde ssaawa nga 5 ez'okumakya. Poliisi neyungula basajja baayo abawanvu n'abampi okutandika okufuuza bangalo 8 bano abasangiddwa nga bali mu kwesi wa magengere ssaako n'okuzannya zaala mu ssaawa ez'okola. Mu bitundu omubadde Natete Central, Kigaga Zone, Natete ku 5, ssaako ne Nanfuka Zone, ekikwekweto kino gye kikoleddwa era bangi ne bayulibwa. Bakiri obwedda balajjana nti abamu babadde babatumye wabula nga bino byonna tirikuyingira. Akuliddemu ekikwekweto kino Santos Tomua agamba nti bano bonna babadde bamanyi nga bamenyi b'amateeka kubanga baludde nga bakwatibwa mu bikwekweto eby'enjawulo. Abayayi mutwala mu kootu 3 months back bakomyewo. They are already terrorizing people. We are not going to sleep. Ate ye ekyengera akabenje kaguddewo ku ssaawa 9 mu nkuba ebadde etonnya mmotoka eya buyonjo bw'etomereganye ne takisi era abantu ne bavaawo n'ebisago ebiwerako. Ababaddewo bagamba nti mmotoka ya buyonjo ebadde eva e Kampala yeeyisiriza mu kkoona ng'oluguudo ate luseerera ekivuddeko kwe kwambalagana obwennyini ya takisi. Poliisi egamba nti abantu babiri be bafunye ebisago wabula nevumirira ekyokuvugisa ekimama. Ono wemulakira nabatagezaako okumpateeku ate olaba mukoona nasanga ebitakisi ngebeeri tumeregana baba goba bamotoka bombi baddusenga ebisigadde binaabagwa nkoto.